mikwano gyange nti music yono ali bubi omuntu yenna aliyo nga takimanyi ng'oyiye then wakyaliwo obuzibu bw'amaanyi kubanga nze omu ku bantu abayimbi abayimbyeyimbyeko ku nnyimba eziwera ate Mukama nampa n'omukisa n'ennyimba ennyimba ne zitunda mu mawanga amalala mangi nnyo so kitegeeza nti nfunyefunyeyo ko kasente akayinza okuba nga si kangi nnyo naye bwe tugattako abayimbi ba Uganda wano abakyafunye omukisa nze omu ku bo nandibadde nga ndi yonneeraga bwerazi nga nsifa nayo saagala kumanya kubanga sobola kusula njala wetwogera lwaleero nsobola ofunayoko okulya katono nandibadde neeraga nnyo nga saagala nakumanya saagala nakumanya association federation wati wati mumumanyi asitanza empiseyo naye empungu terya biri nze okujja mu bino okwekwata kwata tutegeke music nyingire mu associations federation to organize my fellow musician not because mbwe ndi wano mbwe njagala nnyo ebitiibwa njagala nnyo okumpita president no but it's because one day one time batubale tuterezeza music kumakinga sure nti asobola okola sente nga wandi tetumaze linnya ku stage kitegeeza abaana bange benzadde oba abazzukulu era bajja kumala bali ku street olwaleero ffe tuyimba nkyabaana baffe betuzadde oba abakazini oba abaana b'abawagizi baffe bwe tuba tetutereeza mulimu guno tugenda kumaliriza nga tetulina kyetukoze because any successful person without a successor is a total failure. I'm just here to use this voice ndi wano okozesa eddoboozi lino Mukama lyampeddene okusobola okuyamba ku buli omu nammwe muleeta agammwe buli omu agatte tusobole okutereeza omulimu gwaffe kuba gwe twalonda tegere temuddeeyo ndae wati wati no kubanga nze okuva lwe natandika okuyingira mu bintu bino sifunangayo ssente yonna kuva wantu wonna wadde omusaala tegere bintu bingi bimubaddemu bino ebya association wati wati bibaddewo for over 7 years nothing total nothing bano sista waffe Evelyn Lago yalwalira emyaka emeka buli muntu ng'akimanyi bwe yafa tebaasobola adde omuleetako wano okitegeere naye ng'obukulembeze bubaddewo emyaka simanyi 7 then what is that if we cannot achieve anything in 7 years then what you understand kitegeeza myaka 7 obukulembeze bwe buli Kenzo tabiriimu Palasu tabiriimu Shiba tabiriimu Gunn tabiriimu then what is that tewali copyrightiro digito yakamalawo emyaka 10 amendment 0 tuli wano national theatre yino bagamba y'abayimbi tokkirizibwa adde olinnyawo emmotoka ogipaakinga osasula what and what then what is that naate mwene muddeeyo abantu abeenoonyeza ebyabwe the same people ababibaddemu emyaka simanyi 7-10 ate be babazza ebbali ate ne babakonvinsinga aye ne mubakkiririzaamu nga temulina wadde amagezi agayinza obbabuuza ebbanga lyobimazeemu okoze ekyo n'abitereeza leero nti amazima gali nti ebintu ebbanga lyonna bibadde si bitereevu nga music mufu music kiwowongole twasigaza ka siteegi kokawo olina okulya kakati ka siteegi ako nako revenue ne bakayingira musima otuula wano owa revenue wano osasula kesi simanyi kanso simanyi disi simanyi nema simanyi simanyi ani ate nosasula ne kati that is simanyi triple something to taxation siwe kiri ebyo byonna tunabitereza tutya ng'ona deno abo bayaye bino byagera bati simanyi kibiina kino simanyi kibiina kiri bino si bya bibiina bino byakutereza mulimu guno muve mu bintu ebyo eno yesaawa gy'olina okukola ki okutereeza ebintu ebyo tumekinga sure nti osobola oyimba yakayimba kamu nekakoleyo ku ssente mufo kyokuddawo ne mubuuza abantu nga aba UPRS ebibuuzo ate mubibuuza federation etannaweza na mwaka mulina ekikyamu twatandikawo sako abantu bagijoyininze abalala bakyajoyininga ssente ezatusuubizibwa I think by next week okusinziira ku follow up gyendiko twandiba bayinza otuwaayo ku kabba kyakasooka togenda kuzifunako nga toli mu sako kubaza sako muleme kuddeyo ne mulowooza mbwe woowe bino si byanduulu bino bya ddala bya mazima byakuyamba industry byakuyamba abo abaagala okukola ki okuyambibwa si byabakaayanyi
Kutoza mboja kaya nanyo today to gambe kundi ya kanyi aa. Bintu bya kukula gana na bantu bagala kula kula nya muziku wabwe. Jangu musako bakuweo kibakuwa. Gendo okole mu video. Gendo okole chi. Pola. Tukuyamba kongo limu systemu. Entufu. Yoku bandi tutelezo mulimu. Tuina wano reality gundi. CMA muko UPRS. Na yu yenyini tena tenere. Omuntu ne wafa tiba contribute. Teri cheboge. Temina bye mbabuza. Muli kufa abazo okwerwa nako. Mutuveko. Mutuveko. Otherwise, fe... Tumuna ana kulaba true colors of. Tubidwe miaka ni miaka. Nze sifu na nako ya dechikumi kufomu UPRS. Tere kozizije zuko isa muziku wafe. Tezitu wanga kwa ya dechikumi. Nze nange kenyini. Nze Eddy Kenzo wemba sifu na kwa ugenda kuzifu na otia. Basi uroza. Tebazituwa. Musidis. Muliku federation. Federation ni edie vile. Mwine nugu. Mulume. Fewe. What is your problem? Oruji. Tua federation na association. Ezikiriz ganya na fe. Lugule. Lugule. Buli mtie na uli antu walo chota nategeira. Yango bivuli ze munda. Ushegeira.